بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. Musura eno gye tugenda okusoma gye bayita Al-Alaq. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti iqra, soma. Zino zi aya ezasuka okukka ku nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jibril we yamusangira mu mpuku nga ali eyo gy'asinziza ng'avudde abantu bwe baalinga basinziza amasanamu. Yeyawulanga n'agenda mu mpuku n'abeera gye bayita Gharu Hira. Nabeera ng'asinza Allah subhanahu wa ta'ala ku nkola ya jajjaawe Ibrahimu alayhi ssalaam nga tagatta ye ku Allah subhanahu wa ta'ala bintu birala. Allah subhanahu wa ta'ala n'amuleetera Jibuliiru ng'ali eyo mu Gharu Hira n'amugamba nti iqra, soma. N'amugamba nti ma ana biqari'in, siri musomi, simanyi byakusoma. N'amunyiga okutuusa lwe yamugamba aya zino ezaasookera ddala okukka ti iqra, soma. Bisimi rabbika alladhi khalaqa, nga weeyambisa erinnya lya Allah subhanahu wa ta'ala oyo omutonzi. Khalaqa al-insana, yatonda omuntu min alaqi, nga amuggya mu kitole ky'omusaayi. Iqra', soma. Wa rabbuka al-akram, ne katonda wo Allah subhanahu wa ta'ala omugulumize omutwale nti yasinga okubeera ow'ekitiibwa. Alladhi allama bilqalami, ye Allah subhanahu wa ta'ala eyayigiriza omuntu ng'ayita mu kalaamu. Allama al-insana, yayigiriza omuntu ma lam ya'lam, byeyali tamanyi. Fenna tuli bajulizi ku nsonga eyo nti Allah subhanahu wa ta'ala yakuyigiriza n'akuwa ekirabo, n'obeera musawo, n'obeera yinginiya, n'obeera ng'omanyi omulimu guno oba guli. Allah subhanahu wa ta'ala yakuyigiriza ebyo bye wali tomanyi, ne bukeera enkya nga weebuuzibwako, ne bukeera enkya ng'oli muntu wa buvunaanyizibwa. Kalla, mazima ddala. Innal insana, mazima omuntu yenna. Layatuga, abula n'ayitiriza. Naddala an ra'ahu istagana, singa yalaba nti atuuse mu ddala ery'obutakyeguya. Emaali gy'alina ng'awulira nnyingi, ezadde ayina abaana, ebitiibwa biyina, atuuka mu ddaala istagana ery'obutakyeguya balala, ng'awulira agagga wadde ekimala, talina bwetaavu eri bantu balala. Omuntu bw'atuuka mu ddaala eryo, Allah agamba nti omuntu abula n'ayitiriza singa atuuka okuwulira nti buli kyalina akyetuusaako, ng'ebitiibwa abirina, emaali agiyina, abaana abayina. Inna ila rabbika ruj'a, muntu gwe abuzze bw'atyo n'oyita we wandikomye, kakasa nti lujja kuba lumu. Ila rabbika ruj'a, obuddo bwo bubeerenga bwakuzzibwa eri Allah subhanahu wa ta'ala. Ewa Katonda wo gy'ojja okudda, ewa Katonda wo gy'ojja okubeera nga bakubala ebyo bye baakuwa wabyeyisizangamu otya. Ara'ayta alladhi yanha, olaba otya bwe olaba omusajja oyo mu budde obwo aya eno weyakkira, eyali asinga okutulugunya nnabbi sallallahu alayhi wa sallama. Allah subhanahu wa ta'ala gw'atulaga wano yali baamuyitanga Abu Jahal, Amr ibn Hisham al-Makhzumi. Omusajja oyo yabunyabunya nnyo nnabbi sallallahu alayhi wa sallam, yamusanganga ng'asaala ku Kaaba mu kifo ekiyitibwa Maqamu Ibrahim, n'abeera ng'amutulugunya ng'amugamba nti be naddayo okusangawo omulundi omulala, nja kutuusaako obulabe, nga tayagala asaalire ku Kaaba, kubanga Kaaba mu biseera ebyo yali nga efugwa abatali bakkiriza ng'eriko amasanamu 36. Naye nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yali nga ye asinza Allah we ng'asaala, ng'omusajja Abu Jahali tamwagalira ddala kulaba ng'ayimiridde awo mu kifo ekyo ng'asaala. Allah subhanahu wa ta'ala
n'ayingira mu nsonga za Abu Jahal n'agamba araaita allazi yanha, olaba otyo oyo aziyiza abdan, omuddu waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, idha salla, bw'aba amulabye ng'asaala tayagala asaale. Araaita ye, olaba otya? Inkaana ala alhuda, bw'abeera ng'ono gwe yeekiiseemu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ali ku buluŋŋamu obuva eri Allah. Aw oba si ekyo, amara bittaqwa, ng'alagira bantu babiri nga batya Allah. Araaita, olaba otya? Ono amutulugunya, inkadhaba, bw'abeera ye nga yalimbisa dda ebyava eri Allah nga tabitwala nga nsonga. Watawalla, n'abeera ng'abiri wala. Watawalla, n'abikuba amabega. Watawalla, n'abisuula muguluka. Olaba otya? Yalimbisa dda ebigambo bya Allah n'abisuula muguluka. Alam ya'lam, ye takimanya omusajja oyo eyeeyisa bw'ati atulugunya nabbi ng'ali mu ibaada, bi anna allaha yara, nti Allah subhanahu wa ta'ala yasindika nabbi Muhammadi eri abantu amulaba. Kalla, mazima ddala. Kalla, nedda nedda. Ekigambo ekyo tukikozesa maloboozi ago abiri. La illam yantahi, bw'anaaba teyeekomyeko ku byakola, la nasfa'an, tujja kumusikambula, binnaasiya, enviiri eziri mu kawompo. Yeeteeketeeka okubeera nti essaawa ejja kutuuka tumusikambule mu kawompo enviiri, tumuwale ewali nga tumusuula mu jahannama. Naasiyatin kaadhibatin khaati'a, kubanga akawompo ako, naasiyatin kaadhiba, ke kawompo akaviiriddeko ddala obulemu, akalimbisa, khaati'a, akasobya. Awo yali ategeeza nti omuntu omusobya, omulimbisa, obudde bwonna ajja kuyingizibwa mu muliro ng'asikambulwa busikambulwa ng'oyo. Falyad'u naadiya, tujja kumusaba oba okumulagira tumugambere, igendo oyite banno be wabeeranga nabeeyo mu bbaala, be wabeeranga nabeeyo mu birabo nga munywa omwenge bakutaase. Sanad'u zabaniya, naffe tujja kuyita bamalayika bazabaniya. Bazabaniya be bamalayika abakuuma omuliro. Bwe n'oyita banno bakutaase, be wabeeranga onywa nabo eyo mu birabo byammwe, naffe tujja kuyita bamalayika abakuuma omuliro. Kalla, nedda nabbi Muhammadi, toyekaayo kyokola, genda mu maaso. La tuti'uhu, togondera musajja oyo akuziyiza okusaala, gwe genda mu maaso ng'osaala. Wasjudu, ogende mu maaso ng'ovuunama. Waktarib, onoonye okusembera eri Mukama wo Allah subhanahu wa ta'ala. Towuliriza muntu oyo, gwe genda mu maaso n'ekyo kye twakulagira okubeera nti ky'okola, oyo muleke yabula. Tasobola kutegeera bukulu bwa Qur'ani, tasobola kutegeera bukulu bwa Busiraamu. Naye alinda olunaku wamanyi lwe gali mu ggwa, lwe tujja okumusikambula mu nviiri z'akawompo nga tumuwalula, nga tumutwala eri jahannama. Allahumma jirna minan nar, ayi Allah, tutaase omuliro.